Emiyesi jiweze hili yukuwa ministro mbezo hili yitaka pases na Muganza agena kubiyaro visato ukuli nkwale chitemu nekome mkanoni town council Gomba ngena kuzumweza hili mutano mwezo gukumino gumo mwako guwede okulawe hili yagwa uluvanyo rabatuzo kulitirako bakanya mabasatu habari balikuma ngena kuzumweza hili mmosango mwezo gukusato mwako guwede nga wanubati wabatuzo habari ya baka ambwemi Tepe mwili within para disiba dipisi bivasura government ya DPC akumaba sirikave baleme kutulugunya bantu Minisita Namuganza yasooka kuwuliriza abatuuze oluvannyuma n'adda ku b'ebitongole by'okwerinda eggomba n'abakunya ku nsonga ezabaviirako okukwatagana n'abagagga okugobaganya abantu ku ttaka era yaleka alagidde buli omu okudda mu kibanja kye n'abakulembeza okusigala nga bamuwa amawulire agakwata ku ttaka ery'omu. Olwaleero yali Minisita Omubeezi atekeratekera ebibuga Hajjati Mariam n'ajembazeeyo okwongera okwekkaanya embeera abatuuze gye bawangaliramu mu kitundu ekyo era basisinkanidde mu kibangirizi ky'essomero lya gavumenti erya St. Aloysius Beteremu. Ensonga za wano ez'ettaka lino ngenda kuziremerako paka bwe tunaazigonjoola ne zikwerawo. Bino eby'okubatiisatiisa nti ate babatwale ku poliisi atekola statement. Tebigenda kudda mungenda ku zero ndola paka atuse ku byalo bino n'addukira abantu n'emmere ng'omuceere n'obuwunga era buli kyalo akiwadde kiro 8 okusobola okubeezaawo famire zaabwe. Bwe najja mu kitemu baŋŋamba nti mulina obuzibu temwalima si bwe kiri temwalima kubanga mwali mudduka lwekyo ne ŋŋamba nze kambeeko kendeeta abakomesa nga bwagenda okuzzaayo alipoota ewa Minisita Namuganza naye yangamba amatuuge gasigadde okutegeera ensonga etuuseewa. Abatuuze nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo Nkwale Charles Kitundu basimye Najjembe olw'okubadduukirira. Bwebali nnyo ne byogenze otuyamba bwebagibye mugenzi mutuyamba emabegako eyo wayambako wano ku ssomero eryo n'oli wako kuzinyisa yali 5,000 nze nali gundi w'essomero eryo. Naye tusabira mugenenga mutukola obuyambi buliwe mboli wakuyise era katusuubire nti erinnya eryo lijja kutuukirira obeere omununuzi waffe kati ekizibu tetulina kyetwekaaza Aloysius Rutaya yakusafidde gigenyo ku Rabuketa TV.